Omuyimbi Kapa kati afunye accident yeetaga ssaala zokka ate ye King Saha avuddeyo n'ayogera Kyazako oluvannyuma lw'akalulu kawuma okuyiibwa. Abayimbi ba B2C beekokkola Juliana ate babatabuzi b'omuziki Suuna Ben ne Mbazira Tony basiimiddwa Katikkiro wa Buganda Tosubwa Katambi Maasawo NCTV Ugikoli webali kubanga ogyekumiddeko muganda wange yonna gy'osinziira okuba ng'olaba okola kyamaanyi nnyo gwe omupya nkusaba ogende mu maaso beere ng'osubscribinga ku channel yaffe eno oteekeko akadaako ate osobola okuba ng'omanyisibwa buli wemba ntaddeyo vidiyo empya genda mu maaso likinge okomentinge ate sharinge. Njatandika n'abayimbi ba B2C bano nno bavuddeyo ne beekokkola omuyimbi Juliana Kanyomoozi ng'obuzibu nno bwavudde kutegeka kivvulu. Bano ojjukira nti baategese ekivvulu naye ate ne Juliana yategese ekivvulu ku lunaku lwe lumu era bano nno bagamba Juliana yalibadde abasaasira oba n'akyusa olunaku naye bwe kitaba ekyo ekivvulu kyabwe kiyinza okuyiika obuyisi abantu ate ne bagenda ewa Juliana Kanyomoozi kuba ye muyimbi w'amaanyi nnyo okubasingira ddala. Bano nno bagamba Juliana Bambi abasaasire ate ebizonto byongedde amaanyi mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Bano nno bakoze kampeyini bagenda batambula gwe basoya ebibuuzo n'abiddamu gwe bawa omujoozi kankutereka akatambi naawe obirabireko bizonto. Sajja Kabaka simbi omujozi abamu bakalulizeemuko emisinde tulwanyisaki tulwadde bwa mukenenya kwata omujozi abatagifunye bagigulawa tugula ku Majestic Brands Bulange Airtel Shops Airtel New Park Tobani Center Kampala yawangudde Airtel Benichiwana ne ku DFCU Mundeeba ne DFCU Entebbe ono amanyiwo genda ogule tusisinkane mu lubiri. Omuyimbi Kapa kati yafunye accident Bambi byabadde agenda okuyimba ku shame ng'akabenje kano nno kigambibwa nti kavudde ku trailer yabayiseeko okufuumuula enfuufu ne yabadde avuga emmotoka mwe babadde kwe kubulwa ekkubo okkakkana ng'agirindigudde ennume y'ekigo. Ababadde mu mmotoka eyo Bambi baalumiziddwa bya nsusso naye ng'agavaayo gagamba nti Kapa kati ajja kuba bulungi kankutereka akatambi ate naawe osobole okuba ng'obyerabirako nga ebyabadde. No, there's nothing. There's nothing. However, your sofa can make it. This ring is what you hit on the mirror. Then here you have a bruise that can fix it small. It's very small. My leg. Tumusabire Bambi Kapa kati atasobola okuba nga assuka bulungi. King Saha avuddeyo n'ayogera kikyagenda okuzzaako oluvannyuma lw'akalulu kawuma okusazibwamu. Jjukira nti kazze kategekebwa emirundi egy'enjawulo nga kayiibwa era ng'onoogwafa embyeyo kadde kalina kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 28. Abayimbi bavuddeyo ne beekalakaasa omwabadde Kabako ne Big Eye n'abayimbi abalala era baasobodde okukwatibwa naye baasobodde ate okugibwayo King Saha mu kkomera. King Saha avuddeyo n'ayogera ku mbeera eyabaddewo kamukutereko ate osobole okuba nga naawe omwewulirirako mu bigambo bye. So tuliwo ku lwaffe Omulabi ayinza okwebuuza ye minisita ono Betty Amongi ye King Saha amumanyi oba gwasoose omuwulirako. Gwe olaba ayimiriza akalulu nga tayogeddeko na pulezidenti w'abayimbi. Nze ndi pulezidenti w'abayimbi gwe tambula obabuuza omuyimbi Ssekinnoomu. Kitegeeza nti ye yazze nga dikiteeta mu kalulu. Yatunudde n'alaba mu buyinza bw'ayina waawo ng'obuyimiriza kano bo weebuli naye ffe tugamba yakikoze mu bukyamu era tukivumirira era tusabe ekitiibwa kye ky'ayina
akikuumire waali aleme kutambala nnyo bintu byaffe. Ffe ng'abayimbi tulina ebizibu byaffe, batusiriikiridde, tetwagala nnyo asindiikirize kulaba ku maanyi g'abayimbi. Kuno omulundi gulinga gwakusatu nga akalulu kayibwa singa ne guno kaba kayirirwa. King Saha toddankawo n'ogamba naye nze bino bintamye kambiveemu. Baagala bitutamya kubanga abantu tebaagala nnyo bantu bali wamu. Naye nze nkubiriza abayimbi bannange tusitukiremu tugende tulonde obukulembeze bwaffe ate tutandika okudimandinga obukulembeze bwaffe bwe bulina okukola. Tulwanire unity tubeere nga tuli wamu, transparency. Feffe nnyini tulina ebintu bingi nnyo bye twetaaga okuyambibwamu ng'abantu ne bannamateeka okwongera otubangulamu ng'abayimbi. Ffe abamu tetumanyi na industry tulina gifunamu tutya okulaba nga buli kona tugitaakinzeemu. Tulwana nnyo okulaba nga tubeezawo enfuna yaffe ova eno nga bakusuubira eno, abamu natuka n'okukubira nti naye onajja eno nga tukuwulira gindi. So tulwana nnyo tukole emikutu ng'osoofuna ne wespacing n'okalculatinga bulungi bizinensi yo. Kukimu minisita kye yeekwasa okulonda kuno kugalwewo kwe kuli ekintu ky'okuba nga abayimbi abantu mbafuddeeko naddala abewala. Saha baasi zaakomawa. Nsuubira abantu bagenda kuyingira enkya nga bwe nkugambye. Abantu bange ab'ejjinja bajja, ab'Embaale Makateni abayina, abantu bange bajja enkya kalulu gye kali. Togamba zaakomawa ng'agamba nti waliwo ekyayimiridde. Buli kintu kikyali mu layini. Naye minisita alina okusooka neyasituka amanye nti abayimbi bali bubi. Minisita alina okuwandika ebbaluwa eyo nnyini gye yawandikidde police board abantu nga aba telecom companies. Abagambe bakozesa content waffe teboogera naffe. Minisita yennyini alina okusituka ajje ayogereko ne abantu abalina music waffe ku mikutu egy'enjawulo. Alina okubawandikira nabo ebbaluwa. Minisita alina okuteeka obunkenke ku parliament. Eisewo mangu police yaffe teeka yaffe ya copyright. Otherwise tajja kusituka kuyimiriza nteekateeka yaffe ey'okwekuŋŋaanya tubeeko be tudimandinga olw'okuba ye ndowooza ajja tulowoozesa nti alabika alya ne bali ate nga ffe tulowooza nti bali baleka balya bokka adde ebbali tubajjewo alabe structure bwetambuza obulungi emirimu gyayo. Singa bukeera ku makya nga minisita naye alemeddeko agamba akalulu kano tekagenda kubeerawo ne mukeera nga National Theatre yonna bagizinzeeko baganya omuyimbi n'omu okuyingira. Gwe nga King Saha ozaako ki? Tetwagala musabira ssaala mbi, ffe abamu tusaba essaala embi era tetusuubira nti anaasukkawo awo. Awo wennyini waliwo ebitambudde emabegaka ku social media ku ggwe. Waliwo omwana Alan Hendrick Sali yavuddeyo n'akuba mu limba lwa Zahayo n'alukumamu matayo. Ani? Alan Hendrick Sali mutabani wa Bebe Cool. Simumanyi Bambi. Kabaka. Siruwulirangako nalwo. Singa omuntu ava eri n'akuba mu ngoma yo yennyini oba amateeka gagamba ki mu kuyimba eyo mu ngoma yo yennyini nnyini ng'agizeemu n'akyusa bigambo? Aba agyegombye era abafaani wange ndowooza nambeemu. Alan Hendrick Sali sinnamuwulirako, sinaluwulirako. Luyimba ki? Matayo. Sinnaluwulira. Nja kutwala obudde ndunoonyeeko. Omanya abantu abamu boogera Ludica ayinza oba abadde ampaana mu Ludica. Saga nnyo ogenda wala bye sinnawulira. Emabegaka wabeeyo no posting n'ogamba Moses coming soon. Moses kayimba oba? Waayi nina emiyamwa gyange gye nnyimbako ennaku zino. Nina akayimba akapya bagayita Moses. Nina Zakayo part 2 nina remix Funtula. Na program yange nga zinyaawo. Era abafaani bange mwesunge music yaddako agenda kuba mu butambi episode. Ebintu kati mbikola nga bibina okubeera. Legend kinze, ba legend mmanyi Bachaga, Bakamiri, Babobi. Yali Bebe Cool. Si legend. Abatabuzi b'omuziki gw'ebinnyanyanyanya oba guyita omuziki gw'abannamasaka Mbazira Tony ne Suna Ben baasiimiddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga era bambi bafunye n'omukisa ogumusisinkana ne bawayaamu ngenda bankuteerako akatambi kaabwe ate osobola okuba ng'okeerabirako abula nga sinakateekako nda kusaba ogende maaso subscribinge ku channel yaffe eno olikinge okomentinge ate osharinge nja kusaba Mukama Katonda bankumire tuddemu tusisinkane na
ate mu vidiyo n'abezzeeko kankulekereko akatambi ka Suna Ben ne Mbazira Tone nga basisinkanye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Kawaii Katikkiro wa Pasebo waliwo n'abazaka wabula olwaleero wadala balabisiza abiri olwaleero Tone baziireko omulimu bulungi ennyo sajjawo ng'aweereza ku mwandiso oweereza ku mwandiso program nesula beri ono ye afudde Ayogedde TV ne radio basobola okutukiriza enjogera egamba nti akiika ebuga amanyi ensonga era bagambye balina n'essomero ezibaleese bajja okutukiriza olunaku lwaleero siwange yakuba kusaba Katikkiro Mukama wange eri mu maaso oluvannyuma bajja kutusobolera nga Suna Ben, Maziga, Bambi, Embozi Maziga Tony, ne Suna Ben, Kawan Brian Kaboza, ne Bado Kanya, Milanemi, Mesa. Never seen the which was a very Wasa Kati never time. So now we must Rwanda toyiza kwogera n'abantu azalibwa mu maka amagumiirwa amatutunufu bagamanyiddwa baamaganda bazalibwa mu mbeera abantu basinga obungi bazalibwamu bano baali tuno ne bazadde betu baaliwo ate beeyi maama erika yagondooza kati abantu bandi babeera mu mbeera eyo baggweramu ddala essuubi era baba batono nnyo osanga ababaako batuuse n'ensi ebamanya nze mulaba okwange bano obubi kyakubalirawo kimu nti eri abavubuka abato mu Buganda eri abavubuka mu Buganda kubanga wadde baazalibwa mu maka g'emizibu tebakkiriza bizibu ebyo kubatuulako kale ensonga esookera ddala gyembaagalako bana babiri obutakkiriza bizibu kubatuulako ne baba nti batuuse ebyo gye batuuse ensika tebamanyi bawandiikako mu mawulire baba balina wakatikkiro ate nayogera ekyokubiri ne bataba watima ne bagabana olugendo lwabwe naffe ne batubuulira gye bafudde yonna bye bayiseemu abantu bangi baako we batuuse kababe abantu biti ebyenjawulo kabe balaaekikuvu ababa namakolero si bangi boosanga nakugamba nti owange nze nsobose obuwonvu n'obugga abamu baaga kutugamba nti tuli bamaanyi nnyo nti amagezi gange gegantuusiza wano naye bano baatubuulira bye bagiseemu n'okusomoza bonna bwe baasanga ebyo libasomo ebisobola okuba n'abantu abalala amaanyi nti
bateekeddwa kusalirawo kikyoteekeddwa okuba tuyanyabazi mwana zenazaalibwa makamana zenakola ki abantu boogera niyindumirira kisijagala mubeemunte kitwagala abantu baddamu ebyo zenava mumakama wavaayo kati wavaayo kati oli wano leero kikyosobola okukolawo okukyusa obulamu bwo kakati baagabana olugero lwamu mukatabaako kebaafulumya simanyi oba waliyo munabitone omulala wezukira atumiriza mu buwandiike gyavudde batazalemu okubaleeta ku tv ku rediyo neprogramu zibazagakikasaba nabano benyini bakyasaba banabitone naye ateramubuuza tubuulire watandika endongo mu dakika ttaano yanvuddeko tibatera nnyo naye katalamu abawandiisi akatabo keyoza nekasobola okuyigiriza abalala n'okwongeramu amaanyi ensonga eyokusatu lwaki nabayise basisinga kubanga njagala kugirawo ddala endowooza ezikyaka ennyo nti bannabitone baliwo okutusanyusa busanyusa ekiremeseza bannabitone mu Uganda naddala okukula yerowooza eyo tibomunoba kusanyusa kusanyusa bantu munnabitone asanyusa kugambe omuyimbi muzanyi wakateeka waliwo n'abazina kati amazina ab'essente bannabitone balina ebitimu babalyajala babakuba bivuga waliyo nga bano oba tubayita abagoma badijje bonna bannabitone bonna balimuwakusanyusa naye tikutusanyusa busanyusa mulimu okufaananako munnamateeka wasentaali n'agenda mu kooti okuwoza omusango okufaananako omusawo n'agenda mu nsweta